Saba sajja kabaka empologoma ya Buganda Ssegwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi owookubiri asiimye n'asisinkana omukulembeze wa Uganda General Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa mu maka g'obwa pulezidenti e Nakasero mu Kampala ne babaako ensonga ze boogeddeko. Omuteregga Serwatika lwattaka n'atatungibwa mu nsisinkano eno yawerekeddwako Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga, Omulangira David Kintu Wasajja, Omukubiriza w'Olukiiko lw'Abataka Omutaka Namwama Augustine Kizito Mutumba n'omuwandiisi wa Beno w'ekyama Douglas Mukiibi. Katikkiro w'ekitiibwa Charles Peter Mayiga yategeezezza bannamawulire mu Bulange Mmengo nti ensisinkano eno yagenze bulungi era ng'ebyagibaddemu byonna byagendereddwamu kutwala Buganda ne Uganda mu maaso. Sabasajja Kabaka awubye ko lw'ekigere mu maka g'obwa president agenda Nakasero era yaniriziddwa president Yoweri Museveni emboozi nayo ne baginyumya nga bwe mumanyi abakulembeze tebagwako nsonga nkulu ze beegeyamu era emirundi mingi bwaba wabaddewo ensonga abakulembeze ne beegeyamu ensonga ezo zitambula mu kkubo eriganyula oludda nawona ebintu bingi bye banyumiza eby'omugaso eri obwakabaka bwa Buganda ate n'eri Uganda. Abakulembeze oluusi n'oluusi wabaawo ensonga ezibeetaagisa okusisinkana nebwekuba kulamusagana nakyo kyamuwendo era bwe balamusagana ebidiriza bibakukogera ku nsonga eza buli ludda enkulu newandibadde siyinza kukubuulira ddala busimbalaala biki bye boogeddeko naye badde bya mugaso eri obwakabaka n'eri Uganda. Anti Omuganda agamba nti emboozi endagirize egwana bayomba. Bannamateeka ab'omubaka wa Paalamenti owa Nakawa ey'obuvanjuba Jowero Ssenyonyi baakubidde enduulu nga bawakanya omusango Mujja ogwatwaliddwa mu kkooti ng'omusango guno guwakanya obuwanguzi bw'omuntu waabwe Jowero Ssenyonyi mu kulonda okwaliwo ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi guno omwezi ogw'olubereberye omwaka guno. Okusinziira ku bannamateeka bano okuva mu Pachi Advocates abakulembeddwa mu George Musisi empaaba empya ey'omusango eyateekebwayo Shukura Mukeshi Bubayi ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogw'okutaano naye ng'ate bo baagibawaddeko olunaku lwaggulo erina emisango emijja gyeteeka mu kuwaaba okwasooka ate ng'empaaba eno yateekebwayo ng'ebiseera ebikkirizibwa mu mateeka okuwaabiramu byaggwaako. Shukura Mukeshi Bubayi yasooka kwekubira enduulu mu kkooti enkulu nga 19 omwezi ogw'okusatu omwaka guno nga wakanya obuwanguzi bwa Jowero Ssenyonyi ng'agamba nti okulonda kwasaanikirwa emivu y'egyenjawulo omwali n'okukendeeza ku bululu bwe nti okuleeta abatali balonzi ne beenyigira mu kulonda wamu n'okubba obululu. Ono yalumiriza akakiiko k'ebyokulonda nti emivuyo gyonna kaagiri wakati era n'ategeeza nti kano kaagenda mu maaso nti n'okukkiriza okulangira ebyali bivudde mu kulonda nga bakozesa empapula ezaateekebwako ebyali bivudde mu kulonda ezaali zitaliiko mikono oba kusembebwa abaakuliramu ebyokulonda ku bifo eby'enjawulo. Bwati ono yawakanya okulondebwa kwa Jowero Ssenyonyi ng'omubaka wa Paalamenti naye ng'ono ate yaddamu n'ateekayo omusango Mujja ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogw'okutaano nga mukesho ono ate empaaba y'omusango guno oludda lwa Jowero Ssenyonyi dwo lwagifunye lunaku lwaggulo era nga mu misango gino ate kaakati byatankana bwe buyigirize obwa Jowero Ssenyonyi ng'agamba ntasaanidde kuba mubaka wa Paalamenti. Jowero Ssenyonyi yawangula abantu abalala 11 abaali beesimbye na mu kalulu kano n'alangirirwa ng'omuwanguzi n'obululu 310,653. Kyokka Mukeshi mu mpaaba y'empya agamba nti Ssenyonyi obuyigirize bwe kati nti ye abutankana ng'agamba nti mu biseera biri kiragibwa nti Jowero Ssenyonyi nti eyali atudde ebigezo bya siniya ey'omukaaga ye Jowero Baseekezi ti kyokka ate ono omukwesimbawo ye Jowero Ssenyonyi ng'alumiriza nti abantu abo banjawulo nnyo. Kamishona wa Paalamenti era omubaka omukyalo wa disitulikiti y'ezombo Afoyo Kyani akiguddeko babaka banne bwe bamutabukidde bw'ayanjudde ekirowoozo mu Paalamenti tibasalibweko buli omu ensimbi obukadde 2 ku misaala gyabwe zikozesebwa okugula eddagala erigema ekirwadde lumiima mawuggwe okugema abayizi baddeyo ku masomero. Omubaka Afoyo Kyani agambye nti ekyo kukuumira abaana wakati gotanyiza nnyo ebyenjigiriza n'ebiseera ebyenki ebyaba musaayi muto bano ng'ekirina okukolebwa kwe kunoonya ensimbi okugema abayizi bano badde mu masomero. And in appreciation
of many Ugandans of goodwill that have come up to support the fight against COVID-19. The members of parliament seated right here now, I pray that we collectively resolve to contribute each of us at least 2 million shillings towards the purchase of these vaccines to allow our children go back to school. Wabulo omubaka ono tebimutambulidde bulungi ababaka bwe bamutabukidde. Omubaka wa munisipali y'Ekirabula Ssemujunganda agambye nti omubaka ono bwabanga ayagala kino kikolebwe alina kutambuza fomu buli mubaka n'ajjuzaako ensimbi z'ayagala aweeyo mu ngeri ya kyeyagalire. Ye Jonathan Oduru omubaka wa Erute South agambye nti amateeka agafuga abakozi galambulula bulungi engeri omusaala gye guyinza okusalibwako n'agamba nti kuliko ekiragiro kya kkooti oba kyeyagalire so singa omubaka ono bwayagala parliament yekole. Ye Jane Pachuto omubaka omukyalo wa district ye Pakwachi ategezeza parliament nti obuzibu obuliwo obw'eddagala okubula si buzibu bwa nsimbi wabula buzibu bwa bbula lya ddagala ku katale, n'agamba nti ebyokubasalako ensimbi nga mubaka munne bwayagala tebyetaagisa kubanga ekituufu kiri nti gavumenti ensimbi ezirina. Yebigweredde nga amyuka speaker Anita Among ng'agambye nti kibeere kya kyeyagalire ababaka abaagala bo baweeyo babasaleko ensimbi. Mu mawulire ag'ebyemizannyo, kirabu y'omupiira eya Bulu FC gukyangira mu liigi y'ababinywera eya Uganda Premier League ekakasizza Alex Yisabirye ku butendesi obujjuvu obwa kirabu eno mu kaweefube ow'okwetegekera sizoni ejja. Alex Yisabirye azze mu bigere bya Arthur Kyesiimire yagobwa sizoni ewedde, nga Alex Yisabirye yasooka na kulondebwa ng'omutendesi ow'ekiseera ku nkomerero ya sizoni ewedde n'ayamba Bulu okumaliriza mu kifo kya 11 n'okugituusa ku semifinals eza Uganda Cup. Ona alonza abamyuka b'okuli Richard Kasule, Bakabulindi, Daniel Kibale ne James Magala, Nuwa Kasule Babadi yeye Wadduiro, Kenneth Maganda ye mutendesi w'abakwasi ba golo, ate Patrick Asiku yasakira kirabu eno abazannyi abajja. Guno mulundi gwakubiri nga Alex Ssabiri ono alondebwa ku mulimu guno nga yasooka okutendeka kirabu eno wakati wa 2015 ne 2016. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Omukulembeze wa America President Joseph Robinette Joe Biden Jr. atabukidde munnaddipi munne Mark Andrew Cuomo, governor wa Southern New York mu America, amutadde ku nninga alekulire bunnambiro olw'ebikolwa ebyekuusa ku kukabasanya abakazi. Alipoota ey'enjawulo eyakoleddwa abanoonyereza abeetengeredde yakakasizza governor Cuomo nti ddala kituufu mu myaka egiyise azze yeeyisiza ku bakazi abawerako mu ngeri ey'engeri gye batakkirizza, nga President Biden kuno kw'asinzidde n'agamba nti omuntu afaanana bw'atakyasaanira kukulembera bantu. Gavana Cuomo munnamateeka ow'emyaka 63 abakyala ab'enjawulo bazze bamulumiriza okubeeyisizaako mu ngeri etali ntuufu ate gye batakkiriza nga bwe bituuse wano. Sipiika w'essaza New York Carl West n'ayatulira omukulu nti ekituufu asaanidde alekulire, naye we tujjidde ku mpewo nga gavana Cuomo akyafuuse kakugube ng'agamba nti ye talina gy'alaga. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gaganu. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Kenya y'ensi esinga endala zonna ku ssemazinga wa Afirika okulima amajaani mu bungi, nga buli mwaka evaamu metric tani ez'amajaani 49. Uganda yaakubiri ne metric tani ez'amajaani 600,000. Burundi yaakusatu ne metric tani ez'amajaani 550,000. Songa Malawi yaakuna ne metric tani ez'amajaani 409,000. Tanzania yaakutano ne metric tani ez'amajaani 3,700. Mozambique ya mukaga, Rwanda ya musanvu, Zimbabwe ya 8, ate Ethiopia ya 9. Mukunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Nation Master. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwegatyo bwegagenze, tuva ku mukutu kya Bassa.